nrahm ku nsonga ezo zomubiri nga bwena b nenyode muntandikwa tulina okutya mungu ate tulina okuweera nessuubi edungi ei katonda byombi tuberenga tubigatta mubulamu bwaffe munkola zaffe zonna zitukola mubwangazi bwaffe tuberenga tusuubira obulungi eri katonda bwagenda okutwisa era atuyingize nejana ate nga ejjana eyo nahandisiemu katonda gebagamba nti ina sirata allahi hiya algaliya ekyokutonda kya katonda kyatunda kyabeeyi ala inna sirata allahi hiya aljanna mazima ekyikatonda kyagaenda okusasula abantu yejana naye nga ejjana eyo yabbeyi nnyo nyo nnyo teri mukulwala teri mukusinda teri mukubonabona teri mukukaba teri mukulwala tobona nalwadde kino obakiki obakiki terimukufiirwa sente teneimukufafaganirwa nga ebintu byonna ebitufunano munsi ebyokufafaganirwa ebyokufiirwa ebyokubbibwa eyony janaya katonda alijiyingira aliba amaze tegenda kubeera munaku oba okunakuwalira munno olabanga ejjanieyo erimu naamadaala naye tbuli muntu yenaalibera mu ddala lyaliberamu agenda kulowooza nti nabalala bonna balinga ye wadde abamu bagenda kumeera nga bali waggulu naye tagenda kulowooza nti ate bebamusinga kubanga byaliberamu naye biriba bimumalira ddala bumazi nolwekyo ejandenya katonda jetukolerera getwakiriza atetetujirabyeko yeyebanjana yebeyi noolwekyo omuntu we katonda walifuna obuwanguzi namala ajiyingira aliba yesimi naye ngiekyo kyona kigamba yfayajtamiu lkhaufu waaraja fil ayatain tuteka okutambulira mukutya katonda ne kusuubira katonda utautetukutka butukuzinti tagenda kunsasira akoa chinoaoa chino wkoa chianaiiaalmazatuigiriza kunsongeezo an abi hrairata raiala anhu ana rasula la saasalama la yalamu muminu allaha llah minauba singa omukiriza yenyini omusiramu yenyini omukiriza yenyini naeli amanyi ebybodezo byakatonda byayina kubantutiwali yalibadde ate akolera mululuan ngaomanyi dala eboeza byamungu nobukakale bwabyo tiwalibadde mukiriza yena alowoza nti igendakyna ejabna nogiyingizayok walayalamu lkafiru singa yali amanyi omuwakanyi yenna annama nda llahi minrahma nti ebiiebiriri katonda byalina mubusaasizi bwebwalina makaaa mnjannatih au era tewali omuntu yalibadde akutuka nokusuubira taliyingiri ejana yakatonda الحديث حديث رواه مسلم ونبي سعيد الخدري حديث يفقه أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا جامع إذا وضعت الجنازة واحتملها الناس الجنازة يوم توافد ومتكا من الجنازة أما أنت متانك أكون سترة وقلو mtwaafainkanat salihatan egeneza ye muntu oyu wabeeranga abadde muntu mulamu abadde mulongofu adde agobeera ebigambe bya katonda era nga bikola bulungi kalat agamba kadimuuni kadimuuni banange munta muntu ale jigenda kubanga abatandise okulengera byagenda okuberamu wainkanat ghairi salihatan ejeneza yomuntu oyo webeera nga tabadde mulongoofu kale ti era agamba yenyina omufua yawairaha ngandabyenzi aina tahhabubiha muntu alawa muntu arawa yasmau sataha ku shaien illa linsan ebigambo byomufua yo byayogera biwulirwa buli kintu kyonna okugjaku omuntu yat omuntu tabiwulira kuba singa nga omuntu yaliwulidde omuntu namala awulira ebigambo byi yalibadde naye afirawawo aoba okuzirika naye katonda yatuwa etutabiwulira etutabiwulira الحديث يجور امام البخاري صحيح وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال يا جامب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنه اقرب الى احدكم من شراء نحله الجنه اقرب الى احدكم من شراء نعله nmialika olit ejjanaeri kumpi nnyo nebuli muntu yenna okusinga nokubeera akagua akaguwako akaguwako kamanyi akasiba engato kaioliwanoolowooza niye ati ejjanaeyi singa okubeera okumpi nnyo okusinga akaguwako kosibsaengato kubanga ogoberedde katonda byayagala ate tebiriimu buzibu kuba niwenkubadde eswala tiri mubuzibu somera nga wajimanyiir tbrimbuzibu nienkubadde okusiiba omwezi gwa ramaan oba olunaku lwaa ramaan kulimubuzibu nigotmulimb yingatmkufuna ejana niye ate bogamba omuntu okusaala oba okusiiba nomuliro we gutyo nago guli kumpi nyo nakaga usinga akaguwaka ngatozo akasiva ngatozo nagwo muliro guli kumpi chi nyo kumuntu atavimanyira kumuntu watavisoma umuntu gevatagunjula kuvintu evyo nol ensonga nezo hadisa jogere mambukari nti a ejjana erikumpi nynomuntu yenna kasobera nga wewaddeyo nokiriza katonda noyagala katonda noyagala nenabbi we noyagala nediini ye nogikola kibi ebyangu nnyo olda sabu eyo bigambo ebikubiri bembadde enjagala olwaleero okusomusako omuntu yenna omusiramu ateeka okubeera baina alkhaufi waraja oteka okubeera wakati wokutya nokuwona ebizibu byonna ebiyinza bibakugamba nti genda kubayo binonmungu otekubeera nomutima omulungi okugoberera okulungi nkubeera nadaabwe enungi mumaaso ga katonda nokubeera nadaabue enungi nabantu bowangala nabo notobalyaza amanya ntoba notobaisa bubi kubanga okulyaza amanya tekubeera ku sente zokka waliola omuntu okumwisamu amaaso nomukuba ebigambo ebitala ebituufu nabera nga akuvunaana kubanga oba otyobode ekitiibwa kye kynkyo igenda kutubonyabonya ebintu ebyo ebigambo byabantu naabantu abantu nna ate nga babazibu nnyo kubanga sikyanga omuntu kumunyiiza nubanga omubyeko oaomulyazaamanyiza siringiemu kua olowooza nti siringiemu kintu kitono nnyo naye tagenda kkikusonywa kuba waolituka ku lnau lwenkomerero ngaakuwanza siringiemu ate ngatujirira Kuwa wamu mtu guliola vyo guvazi kwa nakuja kwa na abaya ya abateka sente mtaa na abaya ya abate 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 nazo aloka asani kuku sasa sula ali ali azama niza kuna kuna inko meru ageni sente zeta kisa tuzi ageni kuvile tangu kisa kuingia wano vaku jogenzi noogena siringisi za uganda nga tizijja kukugasa kubanga jogenze niye eriyo sente zaayo noolwekyo tulina okweyisa obulungi tuyina tulongoosa enjigiriza yeddiini yaffe tulina okulongoosa okuwuliriza ebintu byonna byebyatusomesa tube nga tubigoberera bulungi kutusaala bulungi tusiiba burungi tukola zaka bulungi tukola hijja burungi timuli mu bampande tumuliamu bampolire timuli mu bansasule ina nga likora kulwani kulwaa lilahi taala ezo zensonga zinawade njagala olwaleroko olwalero okuigirizako omuntu yenna omukkiriza ateeka okubeera bayina al khaufi waraja okubeera nga atya eri katonda kubonerezakwe ate aliteeka okubeera nga alina okusuubira obusasize bwa katonda nokumuyingiza ejjana nokumusonyiwa eyoebyamwitako ebyamusasanako oba byeyasobya nga tategedde oba byasobya nga tegedde byonna mungu atusonyiwe atuyingizijjana mubulungi mumirembe ne bakadde baffe bonna abasasire nabo abayingizi jjana nemikwano jaffe bonna mungu abasonyiwe byebakola oba byebatukola oba byebatunyiira aba abasasire fennatuyingiza jjana zicyali kale nebanange aa beina al khaufu waraja kikibadde ekitundu ekifananakyo kikusomyeko gatolela ebitundu ebirala bingi okutya okukaba golikaabieko roza ti byakuzanya buzanyi waliwo kkaaakl kutya katonga nokuberanga oyagala nya kutuka jali li ala allah taala wayakhiruna lil adhikani yabukuna wazidu kukhushua katonda yagamba kutu akutuquran bagwa wansi nga bagwira kubulevu vwabwe nga bakaba ate nga kibongera nokutya katonda afa min hatha alhadithi tajabun ene embuozi ya quran yebanyumiza jemwewuunya watalhakuuna wala tabukuna mibera musekabusesi temukabanako kikintu ekyo kikulu nyo

sallallahu alayhi wa ssalam ini uhibbu an asmaahu nange njagalo jiwulira min airi nanjiwuliranga kisomea muntu mulalafaaratu alahisurati nisa nimusomeramusurati nisa Hatta jitu ila hadihi aya kutusalnatuka ku aya soma weti fakaifa idha jina min kuli mmatin shad wajailna bika ala haulai shahida namusomeramu nentuka kwayo eyo egamba kiri bera kitya nga tult buli kibina tukiretedde nga koliko noomujulizi wakyo nawe munabbi muhammadi tukulese nawa ekibina kyo ngagobawawako obujulizi kala nabbi egambanti hasibukalana kmkr altafatu elaihi nencyuka ntu nonera enabbi faiha ainahu tadhirifani ngenda okurabanga amaaso ge gavamu amagezi ga kula okutya katonda okutya katonda nakyo chikaby abantu nokumanya nti mungu yasinga byona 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 byoraba kunsi kuno nibyotolaba era katonda munene yo nyo okusunga nekyo gakma kganti munene nyo katonda okubeera nti awolira bali kitonde kye kyona alaba bali kitonde kye kyonna mmululawa lumu ebitonde byonna namaanyi galina gokka oyinza ogegezako akugegezako abantu abalaba olowooza nti bebana bebakiri maanyi munsi muno bayinza okwenkana mungu noolwekyo okukaawa kulw okutya katonda nokuloa kwagala okusisinkana katonda nga akusasidde nga akusonyiye nga akuyingiriza mubadu be abantu balama kintu kikulu nyo owolidde muganda wani owolidde muganda wangi وأن أنس رضي الله عنه قال خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة يفو يبولي للنبي ويبولي ما سمعت مثلها قد ساول يقول الول يبولي إلى نقول له فقال لا جامبا لو تعلمون ما أعلم سنجم ممن ينزل يمني ما أعلم لضحكتم قليلا

hadisi ei mutafuanal a imamu bukhari niimamu musilimu e yekulembe dadda ujogorako ecyo da abaganda bange saba mukama katonda atuyunge atagasa obusiramu ajuzenyeimaani zafe miulungi kikolemubumalirivu nga tukolera lwa allah ngatiwali ajatusasula okujaku allah ae tewali aja tusonya okujaku allah tumusabe atumalire nebizibu byafe bina tulina nabantu banafe aba tusasulire betwalazamanya aba tusasulire bona abakiizanga banabwe atuwe obulamu obulungi atuwe neenkomerero ennungi tuve mu nsi muno ngaatusiimye era nikunkomerero agenda kutwesiimisa wassalaamu alaikum warahmatulahi